Gabi ntatte bakola naye sente problem yali sente era n'omukulu Jowabu lwe yaleeta ebirango namugamba emitwalo 10 ordinary mu balokole abalokole twakayiga ogenda mu bivvulu kati emitwalo 10 nga tunaatera okuza abaana ku masomero namugamba personally nina abawala bentera ogulya tickets ku bivvulu balinga 12 kakitegeeza nina kwetaaga kadde kamu emitwalo ago 2 asalireko ba student ne bagaana kati nti sente baali bamaze oteekamu naye kati ekizibu ffe twatunuulira ekifo ne tunuulira obutebe obwafrika ne tatunuulira abantu abajja abantu baali bangi ku Sheraton kati obutebe buno obweru obwafikawo obwa ordinary bwali bungi naye abantu bajja ne mu ordinary abo abantu abalimu nga bawera 10 ku mitwalo 10 ku mutwe sebo kale baali 2 n'emitwalo 10 kale mitwalo 10 ne tugenda mu VIP oba zaali nsasule oba tebo tezaali nsasule abantu bajja ne batuula naye abasinga baŋŋamba basasula then look at the production okujjako nze challenge nafunamu ababaaki nga saabategeera baali beekozanga abakazi bambadde earring ekivu kyali kya mulokole oŋŋamba event omanyi lwaki nkireeta abalokole twegendereze buli kintu kyonna kyokolagana nakyo mu buweereza making sure muli in one accord spiritually oba oli ku kituuti ekiro ng'osabira ekivvulu olina okwegendereza ennyo nti ate abagenda okkuba ebyuma tebali mu bbaala kubanga nze saagenda naye nayinayo abange nabala ne bagamba naye abalokole ennaku zino bambala earring ziri eno because tebasuubira abaakinga nga si mulokole so kati naffe abalokole tulina okwegendereza abantu bano betuyita abagenda okujja abatusapootinga bali piki nnyo kubanga enzikiriza yaffe yeeronda ekintu kyonna ekitakwatagana then anyway ekivulu kyali open nti ekifo kye baalimu kyali kikiriza ebyokunywa byonna so abajja nga temuli balokole bwe muba muze ku bivulu by'abalokole mwefuge mutuyambeko mwefuge muleke olowoozesa abantu nti ffe tuba tutegese bwe tutyo osobola okukikola weefugeko nti obanga agamba nti kati awo ntudde ndi mu church event bweggwa genda onywe n'abayimbi ba gospel abatuuka ku bivulu leeti ne mwagala muyimbe ku ssaawa mweze mwagala tekikola